Emyaka 10 egiyise, Obwakabaka n'ebitundu ebirala bibaddewo n'obuwangwa bwabyo. Mu kiseera kino, bingi ebikyusiddwa, ebirala ne bizikirira. Boogera TV ekuzzaayo mu biseera ebyo. Omanye eroyi g'ensibuko y'ebyobuwangwa n'empisa ez'enjawulo mu mboozi gye tutuumye Oguggwa Teguba Muka, buli lwa Sande mu gataliiko nfuufu. Tuloyige. Kizibu ddala okuzimba ennyumba okutali kisenge. Gwe ate olaba n'apangisa omuzigo ogumu, wakiri ayawuzaamu ne kateni n'etondawo ekisenge. Kiyitibwa kityo kubanga kisengejja. Si buli muntu nti asobola okuyingira mu kisenge kya munne kubanga kifo kya kyama. Kikuuma ebyama. Kiyitibwa ekisenge kubanga y'ofiisi enkulu mu nnyumba. Eyo kkooti. Ekisenge kitandikira mu mutima gwo. Kulwokubanga era ne bw'ogenda mu nnyumba ez'okupangisa oli oziraba. Mwana, ii mama we, mtata we. Ebiseera bino abantu tebakyalina bisenge olw'ensonga nti biweebuddwa ebitagambika. Abamu tebabiggala n'abatabufu b'emitwe ne babiyingiramu. Gwe tobiraba ku gataliiko nfuufu. Omulembe guno sigumanyidde ddala era sigutegeera. Kubanga ogenda n'olaba kubukede. N'olaba amawulire. Kyesinza kutegeera oba kati. Mwe, abakyala mwabagamba nti bwamba sikulabye mubiri. Oba tosanyuka simanyi. Kirina kuba kya kitiibwa, kuba n'abaana be weezaalira bwe bakulamu bati ng'obeewaza okumala gayingira mu kisenge kyo. Era okujja mu kisenge kyamala kusaba. Taata nzigye, maama nzigye. Siyingirayo. Awo siyingirayo. Kulwokubanga mbamba gwiridde mu byama byabwe boogera. Mwana omulenzi gw'awasizza oyo takkirizibwa. Si kya mpisa kumala gayingira mu kisenge kya munno nga tokonkonye, kuba muno mukolebwamu bingi eby'enkiso. Bajjajjaffe baaterekanga muno ebyobugagga ng'ebyapa, ensimbi n'abalongo be bamaze. Ng'oyinza okumusanga ng'aliko emikolo gy'akola ng'okuwaayo ebigali mu balongo be ne kimujja mu mbeera. Olaba omukwano gwammwe bwe gufa. Bw'oba ogenda okuyingira mu kisenge ky'abakulu okola otya? Olina okukonkona. Ayinza okuba ng'akyayambala. Gamba soko lindeko. Singana ati omwana abagenze okufumbirwa eyembeerera. Perusi Namyalo Lubega nnyonnyola nti ebisenge byabanga bingi okusinziira ku nfuna oba ku bungi bw'abali mu maka ago. Tanga yali mwami wa muluka. Naye nnyinza okugamba nti ennyumba gye twalina ng'erina ebisenge nga 8. Mu nnyumba nga tuli mulimu abakyala 4. Ng'osala bisanja n'oyingira mu kisenge. Ennaku bwe ziggwako ate nna mu kisenge ekirala. Naye kaakati tekikyasoboka. Namyala agamba nti singa waabangawo okusoowagana wakati w'abafumbo, ensonga zaggweranga mu kisenge si kwanika buziina mu lujjudde. Ekintu ekirabika ennyo akakyo kano kuba kati ensonga ziggwera ku poliisi oba LC. Era nga n'ennaku bw'eba ekulumye oba obusungu bukulumye ng'oyitawo ng'obeereeyo mu kisenge maziga go gye gakuddira. Nga n'omukyala akwetondedde oba abaddewo obusungu nga ebigambo biggweraawo ate temuddayo kubifulumya. Nedda, omuntu yagunjula obulungi mu mpisa ez'omu kisenge abeeramu akasengejje. Bajjajjaffe bwe baabanga banaazimba ekitanda baasimanga ebinnya bina nga b'olaba abazimba akatandaalo. Nga kino kyakazibwako lyandifiira wano. Nedda nga tebasula wansi. Nga basita. Abaana nabo twabasitiranga. Bavwe buto nga bakimanyi ebyobuwanga byebyo. Okusita kwe kwekolera ekitanda ng'osima wansi enkondo nnya. Era ndowooza oliwa kusanga ng'okiine wwo. Adduka misinde era kuyita na musezi. Bakizimbisanga muli olwo ne bakisona bulungi n'ebyayi okusobola okukiwonda. Eyasobolanga nga basitula ku mufaliso ogwa ppamba. Muzzeemu ebiku, obugumya amazzi. N'ofukirira ebiku n'ebifwa. Beebikkanga mbugo yadde nga katulaba zi blanketi, dove, bed covers n'ebirala. Era ng'olubugo olwo bw'obeera ow'enkyakya nga ziggwako. Olw'okuba wasambanga bw'oti wasambanga bw'oti ng'enkyakya zibula. Muzeeyi Ben Lubega agamba nti byonna ebyogerebwa mu bisenge wakati w'abafumbo tebyogerebwa mu lujjudde kuba n'abakuulira abasinga baba bakwewunya butaba na mmizi.
Mukayanirawo mu kisenge mumala okukkaanya kakati ne mulyoka mufulumya pulaani zammwe ate nga n'ebyama ebitafuluma bisigala ebyo ate bw'olaba ng'onyiize ennyo tokuba bw'okuba ku mukyala ogenda luzira n'ebyo ebyokuyomba mu kkubo ne bawoggana obuyonjo bw'ekisenge kikulu nnyo era bajjajjaffe baakimaalanga okwewala enfuufu n'okussaamu amaliba g'ensolo yadde ng'ebiseera bino bingi bizze biyiyizibwa okusobola okulabisa obulungi ebisenge ate mulembe guli ogw'edda bakusapatu zino kaakati twalinganga ku mikalabanda ne muzaala abaana Ogugwa teguba muka buli lwa Sande mugataliko nfuufu tuloyige.